abantu babi nnyo omuntu asobola n'okuwa obutwa nga ate takuliwala mwegendereze nnyo abantu ababeesembereza naddala ekimu ku bintu bye nayize nti bw'osanga nga bakuba omubbi olumu tomutaasanga abantu baba n'ensonga lwaki baba bakuba omubbi papa oyinza okuba omusajja gw'otaase nkya yagenda okusalako ensingo tibane temutta muleke leka yitawo buyisa ogende nkugambye bw'oba teweetabye mu bamukuba gweyitawo okole ki ogende sinti tuwagira mob justice naye kankubuulire ekyalo bwe kitiikwa n'ekigambo musajja ono tumwetamiddwa abbye nnyo buli muntu ali ku kyalo yitawo ogende ebiseera ebisinga abantu tubakolera ebirungi bye tebatasobola tukolera because emyoyo gyabwe si mirambulukufu ate si baamazima abantu si baamazima jama abantu si baamazima waali lumu nga Wampologoma ali mu kasiisira ke ng'enkuba efuuyirira Wampologoma kyava agamba nti Wakayima tie ojjojjo nkyalireko Wakayima agenda okutunula ng'ebigere byonna ebiyingira mu kasiisira ka Wampologoma omanyi bw'olinnya mu bitaka alaba biyingira teri bikoma ki teri bifuluma kyava amugamba nti tie yadde nzize okulaba naye tunyumize wano wabweru olinga amuga naye lwaki toyingira nti tie buli ayingira eyo nze ndaba takola ki takomawo tunyumize eno n'olwekyo abantu bonna be bawa obumpwanki bonna babasika kubayingiza nga Wampologoma Asaadu abasika kubayingiza mu kayumba naye buli ayingira teri yakola ki afuluma nebaza bannange bwe tufaanana okugaa nti eggwanga lyaffe lyetwagala nti ne bwe muba musazeewo okunyumya Wampologoma munyumize eno naye wala nnyo muwanyisiganye ebirowoozo ng'ali eyo mu kasiisira ke naye kasitaka n'akutanda n'oyingira n'olinnya ebigere n'oyingira bakaawo nabo batono nnyo abaafuluma olusiisira lwa Asaadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu ttawuni ku stage osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Kati kye neebuuzizza nti singa bukeera enkya candidate omu najja nga asayininze emikono gy'abalonzi bonna kitegeeza abalala tebanominatingibwa bwe kirabikanga they are setting a very dangerous precedent kubanga the law doesn't envisage teyogera ku nsonga ya muntu kubeera nga yasayininze oba eri n'asayininga issue is kusekondinga naye gino emikono toyinza kukyogera mu style eyo oba kalibe eyo kuba singa enkya bakeera Electoral Commission ne signing anti abantu miliyoni emu bonna abali ku register ba signingidde omuntu omu abalamu bamuvuddemu. Is that what the law says? So ekisooka gye bakeberera wali mu kisenge agent yo tabaayo naye ate musooka ne mugisikebera ku poto ya Electoral Commission ng'emikono gyonna kwegiri naye mmwe bwe mugibawa nga baga akubulako esatu tebaga nti mufu baga kati kubulako esatu kati kubulako ebiri kati kubulako bwegiti tuli basooka ne batuova districts 4 ne baga muddeeyo muleete emikono mu districts 4 ne tugireeta kati bwe twagireese gyonna twabawadde na 7 olwabawadde districts 7 ne baga atukola first come first served basis ffe twasooka okuzaayo akavuyo kano konna kavudde ku ki naye kansooka ennyinnyonnyola abantu kuba bali eyo abasinga tebamanyi kigenda mu maaso bwe twagizizaayo ne batuddiza ne batugaa nti aka eggula ekiro ate bakommunicatinga kiro ti kati ate kubulako eneena buli district ku district 5 ne tugiba ne tugaa tetujja bbawo ena tujja bbawa 10 mu buli zino districts 5 ze tubongedde berobozeemu kati kakati bali awo baga akatulindirire why bino byonna kugezaako
creatingira kubo dungi eri munaffe ali mu buyinza ye gije no gitunulamu tebagitunulamu. Ekyokubiri kwe kugezaako okulaba nti balookingira out abantu abalala. Nze nno kyendowooza kusoomooza eri demokrasiya wa Uganda. Ekyamazima nti buli wabaawo ebintu ng'obikolera mu nzikiza ekiddirira kyekyo. Kakati bagenda batusegmentinga mu nti akati jjamu ono. Remember oyina okutegeka nomination rally. Yes. Oyina okwogera n'abantu bo, oyina okuprintinga posters, oyina okuprintinga campaign materials. Buli kimu bagezaako kukolera omugolo omugabo munagenda mu ringi. Kakati tugenze mu ringi ne candidate omu. Fe bakusibye akandooya n'amagulu bagasibye ate ne bagamba oyina kusambisa amagulu na mikono gyokka. Toyina kubisa mutwe. Toyina kubisa mutwe. Naye gwe tuzanya naye ye bamuwadde ennyondo alwane ayina ennyondo ayina najjolo ayina buli kimu. So ekisooka kino kiteekawo embeera wanu baagala tubeere nga tulinga abalwanagana ng'emmese ez'erumaaluma mu kisibo kyekimu naye nga zigenda kuliibwa kapeemu. Kaakati wanu basooka ne basindika mmwe ne mwewemula owa Nuupu awemula owa EPU owa EPU awemula owa gundi. Of course abaffe tebawemula. Ne bakusindikira abalala bo babeere nga bawemula. Nedda gundi, nedda gundi. Gundi akolera gundi. Gundi akolera mwenna. Enseenene eyazze nga nsanyufu nga terwana n'enseenene eyereese nga yeyereese yokka mwenna muggwera mu ttama lya muli. Mubanga oli yalinga mukwasi wa nseenene. Enseenene yazze ng'erwana nnyo n'enseenene eyereese obwereese zonna zigwa mu ttama munzikira mu ttama lye. Kakati waliwo bato nnene. Ekisooka abantu tebakisuubira naddala abali mu kuba eri abali mu kusalawo bantu balala nnyo ffe kube tusuubira iwa eyo mu kakiiko k'ebyokulonda baali tebasuubira nti we'll put up this performance ne tupresenting emikono gino gyonna. Ekyo kimu bali mu surprise ze balaba bonna bali mu surprise. Abantu bo baali balowooza bintu byakiyita mu lujja nti bya kisaazisaazi era neebaza bannayuganda kubanga mutusanze ku mikutu galawo taata waliwo noise oba TikTok oba ki naye nga mutuwagira abantu bagula t-shirt mu namba nnene abantu bataddeyo amaanyi mu namba nnene mbeebaza buli atuwadde obuwagizi atuwadde buli kimu bo baali balowooza nti bwe banaakwata ssente zino zo ne bakola alliance kuba nali wano ne mbaga nti nga Nobert Mao bwe yayogedde waliwo alliance bbiri gemazima eriwa neriwa eya President Museveni n'ebibiina ebimukkiririzaamu bye yakkiriza okukola nabyo ng'era Mao bwe yabimenya bwe biri nalabye mu DF FDC DP ne NRM. So ebibiina ebyo byekyamazima bikkaanya nti tebiina kumuvuganya. Gwe buli kyowulira ekibiina nga kigaffe tetujja kumuvuganya manya kyo kiwagira oli. Ate njagala nkubuulire bwana Patson abantu babi. Ekintu kino kinjigiriza ebintu bingi nnyo mu process. Ekisooka bw'oyambanga omuntu of course ffe tuyamba abantu naye tukolera abantu ebintu ebisinga ebirungi nga tasobola kikolera. Nze nnyina Sseruganda omu gwe nayiirawo omubiri vira ddala mu paalamenti n'ogenda n'oga nti omusajja ono ayinza okuba nti bajjamu abandoninga naki naye wallahi omuntu ayinza okulaga nti anti kati ffe tetulina gwe tuwagira ffe tuli awo ajja yajja. Nkugambye abantu babi abasiraamu Nabbi Muhammad yatugaa nti ayatul munafiku athalatha obubonero bw'omunnanfusi buli busatu. Akasooka bw'ayogera alimba, akokubiri bw'asuubiza tatuukiriza, akokusatu toyina ky'omuteresa n'atakikumpanya. Obubonero busatu obwo obubonero obw'omunnanfuusi bwankalakkalira. Ate wallahi Omuganda n'agenda n'agamba nti awerekera omulimba mutuuse ku mulyango kubanga ne byazaakulimba byonna bituuka ne bimuggwako. Waliwo munywanyiwo si munywanyi wange kubanga nze omutima ogwange mulambulukufu. Nze bwe naaba nakola n'omuntu simwekwekerera ate nzija mu ttaala
naye abantu babi nnyo omuntu asobola n'okuwa obutwa ng'ate takuli wala mwegendereze nnyo abantu ababeesembereza naddala ekimu ku bintu bye nayize nti bw'osanga nga bakuba omubbi olumu tomutaasanga abantu baba n'ensonga lwaki baba bakuba omubbi papa oyinza okuba omusajja gw'otaase ntya yagenda okusalako ensinga tibane temutta muleke leka yitawo buyisa ogende nkugambye bw'oba teweetabye mu bamukuba gweyitawo okole ki ogende sinti tuwagira mob justice naye kankubuulire ekyalo bwe kitiikwa n'ekigamba musajja ono tumwetamiddwa abbye nnyo buli muntu ali ku kyalo yitawo ogende ebiseera ebisinga abantu tubakolera ebirungi bye batasobola tukolera because emyoyo gyabwe si mirambulukufu ate si baamazima abantu si baamazima jama abantu si baamazima era kyova olaba nti neebaza abantu mwenna abanjagadde nga temundabangako abasinga sibakolerangako yadde kintu nakimu nti omuntu oyinza omugaa nti oba nkubanja kino oba kino kyewali onkoleddeho naava eri naganja kuwaayo $5,000 nja kugulayo t-shirt 3 nja kubeererawo wallahi tomubeererangawo meaning abantu abatwagala abasinga si be batuli okumpi yadde betuyirawo omubiri abantu abasinga okutwagala ate be basinga okutubeera ewala nkiddamu abantu abasinga okutubeera ewala be batusinga okutwagala naye muyinza nkugambye mutambula n'omuntu nga ne bye mwogera biringa ebitegeerekeka wallahi nga yategeeza kirala ebibiina byoyogerako biri bibiri era nja nkubuulire tebigenda kusimbawo omuntu gwe byogere buli kimu nalabye DF buli omu n'akikulembera Honorable Mathias Mpuuga Nsamba oyongerako nti laanatullahi alayhi awumba ntegeeza ki abasiraamu bajja kikunnyonnyola yalangiridde wikiri laanatullahi alayhi kitegeeza akolimirwe Allah nsaba omuteekeko ekikolimo kyo laanatullahi alayhi ffe tetulimba tuli bakululu haku walau kaana murra yogera omulala Honorable Mpuuga laanatullahi alayhi abasiraamu bakimanyi oli bwakasitaga nti laanatullahi alayhi akolimirwe at Allah nsaba Allah akuteekeko ekikolimo ekyenkomeredde owookubiri lwaki akolima nze sikolagana na munnanfuusi yogera ku wookubiri genda mu maaso kati olwaleero munnanfuusi dda ku mulala gwe buli gwoyogera nze wallahi kyenjogera mu ttaala kyentegeeza n'emisana when I love you genuinely I'm honest nambulula omutima gwange eri abantu at the end of the day abantu abasinga bw'obalaga okwagala bajjayo temu omukwano gwamulage Masaka ebyo byonna nkugambye abantu wali osanzeko omuntu ng'awunya bbi yaga nti musajja nti wallahi omusajja nti wallahi biidhini rahmani munazeeko empitambi eyo ye Allah ajja kusasula sigaye nti yansasule naye nze kyengezaako okuga nti at the end of the day bw'owuliranga omuntu mu kiseera woba omwetaagidde oba n'abalala kuba ojja otya mu kalulu gwe n'ogamba banno nti bonna be nalabye kale oyinza okunyiigira Muhammad nti mubadde temukolaganangako naye n'abalala bonna abaliwo kakati gwe oba wakola kibiina kyaki kivuganya kivuganye nti kati kyo ku president tekirina gwe kikolagana naye kigenda kunoonyeza eno ku MP akolere mu agenda yani I want you to tell me to work in whose agenda eyoli ali waggulu kakati ate ogamba otya nti oli mu opposition kati tali nkubuuzizza ebibuuzo by'olina omubuuza gwe tunula mu kamera if you say we are all opposing kitegeeza nti you are people who share a similar or at least a common what value so what value do you share with the others ng'ogaa nti nze sirabayo naye nzize tuvuganye tugende mu kibiina eki muvuganye eki nga kupina koteri you would have said I'm independent that is understandable because when you say you're independent meaning is totally dependent on only one's force or energy because why do we form political parties either to oppose the one with the power or to ally with the one with the power it is two way when you form a political party you're in a contest for power
toyinza kujja mu kisaawe mu liigi n'ogamba neetabye mu liigi naye ate nze ngenda kusamba neeteeba. oba olina kunoonya ggoolo otya gwoba obeetinga oba osiba akapapula. naye Honorable Mpuuga mumanyi ayagala ennyo okuteesa. Mao is fair yakugamba nti nze nagenda dda mu bufumbo is not a liar. Yaga nti nze obufumbo nzinira mu ttaala bankuba ddakadaali ayina ne banne be yamenye. Kati abo mperekeze ezaabwe azirabayo eri gye batuula. Nawuliddemu ne DF nkugambye yenna be yamenyeze tombuuza ezo mperekeze ezaabwe ye yagamba ndiira mu ttaala naye ndya ne bano. Kakati tiimu emu yabandya nabo kakati tiimu endala yabanyangire. Banyangire be baliwa ffe tugugubye muganyi. We want state power. There is nothing you're going to negotiate because negotiation is there will not yield anything. Toyinza ku negotiating na muntu nga ganze kansigale mbuyinza mwe munyambe kokola binyweza mbuyinza. Okulangirira nti tugenda kusimbawo omuntu kiba kitegeeza tukola n'oli. Total wastage of time. If you're a contesting political party, if you're independent, it is understandable because you're independent. But if you're a contesting political party, why do you form a political party? Mission and objectives to acquire state power and achieve the following goals. Kakati, what is the first breach of the constitution? You formed a political party to do what? Do you acquire state power by having councillors? No. How do you acquire state power? By contesting for presidency. There's no question about it. Or by stating that tujja kukola ne bw'olondayo omuntu omu ne bwe yandironze Nandala Mafabi ne bwe yandironze ani I don't care. N'asimba emabega we. But you should do something. Ne bwe wandironze Museveni mu lwatu. Ayatul munafiku wa thalatha. Ne tukujjukira ebigambo by'ayogera e Masaka. Nze anti omutima gwange mulambulukufu. Ng'owaana. I'm an open mind, yes. Kubanga nze when you call me noga nabayise mwenna nze sisobola ku disappointinga. Why? You've called all of us. Fe tujja n'omutima mwerufu. Tia munnafu ono nti atuyise tinaye agamba kino ogendayo noga nti munnange gwe mmanyi ali bwati ne bwati ne bwati. Era boneefuulira era njogera nze ndi walwatu nga omusajja ono simulambulukufu. Bye wayogera e Masaka wali omanyi nti mukolagana mutambulira ku kkubo lyerimu. Tekirina buzibu. Bye nali njogera e Masaka nzikakasiza ddala. Byali biva ku mwoyo gwange na ku mutima gwange. Tugenze okutuuka mu maaso. Bye wali olowooza birala. Oba naye yali asuubira nti ogenda mwegattako. Otya kumwegattako y'ataavuganye. Y'ataavuganye. Nze nali declaring already that I'll stand for presidency. You even go to an extent ne mukola framework. Nti tukole framework eno so that even others can join. Yeah. You switch off your phones. What sort of individual are you? Takwata masimu. What sort of individual are you? You don't even have a courtesy. Replying abandon ganti no, maybe this one I did not do it this way. Twagambye bwetuti. Fine. Echo kiwedde kalas nze kasita malo kuggalawo mu bulamu bwange. Oyo muggaddewo. Ayatul munafiku wa thalatha agende bamutaputire abamanyi oluwarabu. Honorable Mpuuga muggaddewo. Kalas mu byafaayo bya. Commissioner of Parliament. Kalas. President wa DF. Nagamba nga ndi e Masaka kulul haku. Walau kana murra kimunnyonnyole. Yogera amazima ne bwe gaba gakola ki. Nze muntu akuga nti ddala nze nkuwo Katolu bwama yabagamba I give you my soul nga bweri. If you try to play tricks, I walk away from you. And when I walk away from you, I mean it. Abantu babi. Mukyawe nnyo abantu ababi mubateeke wala. Nabbi yagaa nti bw'olabanga ekibi kijjiseewo ekisooka ki lulimi lwo. Ekyokubiri kijjiseewo omukono gwo. Ekyokusatu omuntu ng'oli munafu wa imaani kikyawe. Kati byonna obikoze. Tandika n'ekisooka. Olulimi. Okyatudde.
omumazi for me kalas wadembo kwogera kyayagala munakwatagana ddi it will never happen ng'abaagala obuyinza okubujja kuba bulina kati nkubuulira ku oyo tekisoboka nze you don't do it once and I even give you a chance to thrive ayatul munafiqu thalatha you must be a gentleman. You don't meet with your colleagues over times and you don't reply. That is wrong. That lacks gentility. Of course, wali abantu mu DF who even called me. Nebaga, what is this? Omuntu gwabeererawo. Lwaki abantu beerabira mangu? Kakati abo beerabira mangu sikyayina se. Tonkubira. Tokuba simu yange. Akubira. Mukwate. Don't call my number again. Ayinza okuba yekubye mu so tudda ku kyokubiri. Don't. Wani mukutenza okuba yekubye mu mutima. Don't even any of their people. Katudde ku nsonga ey'okubiri. We need to develop the nation. I think that is the most important thing. Without going personal and that, because sagala bantu bambuze abantu babadde bakimbuza abantu bali bankubira tiwai tubadde tumanyi nti omusajja ono musajja alina amazima tubadde tukimanyi nti omusajja ono n'abasajja be they will keep their word wapi kalas let's wish them well in their endeavors. At least I don't have to give any reasonable man an answer. Ensonga bagende baboditinge lwabigambye waziwulidde teri ensonga rubbish rubbish total rubbish utter rubbish byayogedde ko yasenzedde rubbish. I can repeat as night follows day yayimiridde ku nsonga kyesimu yoyaki it's rubbish. It's rubbish. I don't care. Tobadde tusuubira nti mukadde kano mulina kwegatta. It is rubbish. Nyate muli mukwawuka. Si kibi wegatta n'omuntu ffe bwe bali mutusibirayo ku mikono abalala obalaba nga bashowinga concern ne bakubira Munyagwa nakubira ono mulala nakubira Nupu ne bakubira abebibiina ebirala ne bakubira ne baga we are witnessing what is going on is not fair. Now these are gentlemen. These are gentlemen. Okay. Nti kyolimu naffe tukirimu. Yes. If you get calls from colleagues abali mu NUP abali mu gundi ne baga no we are showing great concern. Nofuna omuntu mu PF nga MP naga no baba bagambye lukunjiri kanjiweereze katikati emikono. That shows you this is an honest man with an honest heart. Yenga tanyega. Zero. Wacha wewe zero. Mudomo peke yake wewe. Tewafunyeko muntu yenna kubira kuba. Wacha wewe wape waliba mudomo. Mudievu. Peke yake. Nti ng'olabye emikono gyo. Allahu akbar kabira. Nenga wallahi olaba bambi musajja watu Munyagwa alaga konsani nti gundi ono wa PF ne balaga konsani wa Nupu naga nti no honorable kino tekina kitutuukako. It doesn't matter, tuyinza okuba tutambulira on different fronts but we mean well. Ate wa DF wacha wewe. Ampuliriza tuli ku Radio 4, Radio 7 ne Radio 8. So nze muntu akuwa ekintu nga bwe kiri. I love you openly. When you go wrong, we part ways. And when we part ways, you're never my friend. Period. Anyone who stabs you twice should never be your friend. And more so, nze toyina kyomanja wankolera ki. Nze nakolera kino. I've been there for you. When people were censoring, we stood up and to go no. You remember my statement? Ndikinawulikika kitya nga Muhammad yaje jambia ate Nsereko yate makani nsambo omuntu bate bayina kinawulikika kitya nti kale wandinyigidde nze kale londo oli mugatta n'eddiini n'eggwanga muligatta aliwa eyo mulalo yinzoga nti kale Muhammad ono saamutegedde musajja Muhammad kangende ne mukatuliki munnange Bobi Wine ne ddiini ye bibye n'eggwanga byonna mubigatta ate era mwali mukozeeko mwenna bali bakozeeko bonna. Yes, but I'm trying to tell you
kale wandigaye nti akangende n'Ennandala Mafabi yali abaddeko n'ekibiina nandigambye ate wali buzibu maybe munange teyalabye nti eyo wano waliwo ekibulawo wagamba kiwulikika kitya Nsereko era saakiko era ng'atemako nsambo omutwe bajja ne banneebaza ye kati ajjeeyo Najjolo akola ki ate gwe bw'otuuse ku minzaani yajjeeyo Mbazzi agamba twala oba mutta akumementulo gwewo Allah ampuliriza i Radio 4 Radio 7 ne Radio 8 nzikiriza mpumulemu katono nnyo zigenda ensonga endala onalebo so bali abayina gundi byabwe Norbert Mao is at least a very honest man yadde teyaleeta constitutional reforms ziri ne electoral reforms nze ndi open of course Honorable Mpuga yagezaako presenting electoral reforms it's a fact it's a fact but is he trying to say that teyesimbyewo ekibiina kye tekyasimbyewo president lwa electoral reforms kakati ali mu kugezaako kugamba nti electoral commission egenda okulondesa ba president yanjawulo okwegenda okulondesa ba MP tunula mu kamera si yanjawulo electoral commission mu magezi ge egenda okulondesa ba president yanjawulo okwegenda okulondesa ba MP naye oba damu ku side yemu damu ekibuuzo electoral commission yagaye nti yetayinza kwetaba mu kalulu kakiyita mu lujja ng'electoral commission yene eriwo yegenda okutegeka okulonda fine electoral commission egenda okutulondesa kuba president ye electoral commission egenda okulondesa ba MP yes or no yemu byabakama yagikulira kati akimyemu ki azeyo kuba MP akimyemu ki basimbirawo ki ng'electoral commission gye yagaye nti without electoral reforms tujja kuba tugenda mu kalulu kakuyisa bivulu sikyo kakati kyembuuza byabakama alondesa president si akulira akakiiko era akalondesa MP omusajja ono naye ayina ensonga ze agamba azega bayita mwegatte nze nakkiriza munoonye ennongoosereza mu mateeka ekyo kyangu nnyo ng'ogyeko ekyo netemwegasseeko kiri mu foomu ndagaano wano nze era jjayo hasadi ya parliament bwe yakireeta ekyo nasituka mu bye nabuuza bino wammanga chairman Mao wagamba nti tugenda kukozesa biometric voter verification machines or technology BVVT yes where is the law two wagamba nti tugenda considering abantu abali e Bulaaya mu diaspora balonde because they are contributing Ugandans ate era balonzi where is the law three ne mugamba Honorable Mpuga yaleeta reforms how come tezibadde captured because for me my heart is pure Chairman Mao naddamu nti tuddayo mu cabinet tuzireete mu bwangu wayiseewo emyezi 6 teziddanga kebera ku Hansard ekitegeeza obadde wamu naye mu kino nze ndi ku kituufu nze omuntu yenna bw'aba ayogera ekituufu nnyimirira naye ku mazima naye bw'oba olimba nkwawukanaku ekyo kibuuzanga President Museveni akiddiramu abantu abaga nti Nsereko is uncompromising when you're trying to fool him around. President Museveni buuza akaba aga he is very uncompromising when you go for foolery. That's why we left a party. Baganda bange babaawo nnyo wano. Honorable Sechikubo, Honorable Tinka Simire. N'abalala era mbagamba nnyo. Nti the earlier you walk out gye batabaagala, the better. Because mukanya nti omusajja agende. Ate ne muddayo mu kibiina kye ne mugamba abeewo. Kakati you're sending mixed signals. You're very good legislators. Era nkiddamu at legislative level. Sigundi si wa Kibogwe. Yadde Honorable Mpuga at legislative level. Si enamba Lujega. Kyeki mutawaanya? Simanyi. Ebbanga lyoweereza naye mu parliament. Si wa Kibogwe. Era asobola okusengeka ensonga n'aziteekawo. Nze sikwongera muntu. Naye omuntu alwana n'amazima kibi nnyo. You can become your own enemy.
wamubuuzizaako n'omanya ensonga lwaki agenda bw'aliddamu okufuna essimu yange ajja kubalako ennyo ffe ekyobusiraamu bwakyogera ogambye omumaze gwe genda osome ku musajja gwe bayitanga Abululu n'obusiraamu bwamwogerako ki gwe genda bakati ebisigadde nja bikuwafunangayo seeka n'omuganda nti Abululu Abululu Allah ati bw'olaba Ibilisi olengera Abululu wansi oba Musailamatul Kadhabu kale noonya babuuze ekiga nti man huwa al-Musailamatul Kadhabu Abululu kankiwandiike wano Abululu yakola ki gwomanyi genda naawe osomeko mwe temwagala kusoma Abululu oba Musailamatul Kadhabu wandiika ekigambo Musailamatul Kadhabu kakati abamusomesa nti kasita otandika okufaanana nga Musailamatul Kadhabu Allah oba wedde ensebe ekutadde nnyo tubadde tubasuubira mu gavumenti ng'eggumidde eryani ng'okola ne Honorable Mathias Mpuuga kyekyandibadde kibi naye olwaleero si kigaana omukago oguvuddewo kalasi siwali siwabangawo mukago ekyo saa mukonjera namukyaliranga mukwano gwange era ne tubaako ensonga ne mubuuza nti ogenda kwesimbawo nti sijja kwesimbawo ku bwa president emuganze nno nja kwesimbawo nti tujja kuwagira yakyogera mu kamwa ke wallahi jo ebigambo ebirala ne bikyuka tagenda mu katemba Musailamatul Kadhabu kati gwogenze mu katemba kale ffe katukkirize kati naye katemba ye kamulabire ku lutimba kubanze nkubuuziza ffe bwe tuba tuli mu katemba bonga bwe bagamba bo baagala tugamba nti byambakama ategeka aka president kwegamba ak'MPC akategeka yankole era gwe mwali naye mu wali eri ku Laston Gardens ku kulaunchinga DF ekibiina kya Honorable Mathias Mpuuga Nsamba sivuma kibiina kya muntu era byeyogererawo nkakasa mubijjukira n'agamba nti tasobola kukwata Jambia n'atemako Nsamba omutwe nga yensereko awo kyo nali ku parliament era nenkiddamu nekoolwa I couldn't because my conscience says so olwaleero okutte Jambia n'oli ebigambo byo ate nkutte Jambia nze mutemyeko omutwe ogwange guli ku ttaka mbasembake nti pa nimugawaayi ate kiki kino Nsamba gwonye gere nze nsereko ate gwa ono yajjayo sigaye nti yankubye naye muli mu statement ezimala okulaga nti you're not with your friends during the time of need. Honorable singa obadde gwe of course nandi muwagidde. Wait a second, nze tokyayinza kumbuuza singa mbadde nze already nze nalinze nensituka nengenda ku parliament nenga we should not do this nenjogera n'ababaka nembalaga ekintu ekituufu kuba kyali kya mazima nensituka mube bayita bonna ba party president nasituka negenda with a delegation kiddemu with a what delegation, a delegation of over 100 people. Ogwo mukwano ensi muno tulaga abantu omukwano abatasobola gutuddiza byonna wali obimukolera ng'osuubira nti agenda kubako kyakusasula. No, kuba twayogera even after teetaaga kunsasula. It was comradeship. Okay. Comradeship and friendship begets friendship. Oluganda begets oluganda olwannamaddala. Okay. Kati kankubuulira ekintu kimu, omuntu atasobola kubeererawo munne teri ali mubeererawo. Muvudde walanga ogezaako okuyiwawo omubiri nakulaba nga banoonya emikono egy'okumugyamu obwesiga nga commissioner. Yes, 100%. No resisting. Naga tekisoboka kuwulira nga Muhammad Nsereko yajja Jambia amalawo ono. Era nkiddamu kubanga abakulembeze tetulina bangi in the region, and I'm honest to what I say. Unfortunately kyekiri kyegambye nti bookolera ebirungi, are you sure nti bo basobola obikolera?
mumuddeeyo ne mbulamu bwammwe obwensi ffenna gye tuwangaalira abantu si bangi nga bw'omukolera ekirungi asobola okukikolera. Ebimu ku bye tubadde twebuuza nti era nabagamba nti nze empuuga yanziikirako kitange kuba naziika kitaawe naliyo mukyali, so ekyo si kimubanja. It is true, it's a fact, it is factual. Siwo, so ekyo si kimubanja, cancelled out. But you see, you are hanging on a thread. You needed comrade. Ekimu ku bye tunenya aba NUP lwaki tebaatula n'empuuga ne boogera naye. The same question. Nze toyinza kunnenya kubanga nze talina kye yali yampola politically, yali yampola ki in politics. Mwali musazeewo okolagana mwenna. Fine. Lwaki tomuyisizaamu essimu muga waki? Eriwa. Wakoze kyaki? Si kyasobola ayatula munafiku thalatha. Tekikyasoboka. Awo kaweddewo akalira mukono kwa mukono. Mwali tudde nga bwe mwatuula lulinga mutandika enkolagana. To fight. Even if he wants to fight back, he can. But I can tell you he's not reliable. Taina mazima. Okirabye kati? Yeah, nkirabye. There's a time to see everything. Nkirabye kubanga nze nkwa nali nkolaganyeko ddi naye ekisukakaawo. Tegaliwo. Wakati mu lugendo nga mutandika enkolagana? Wallahi tegaliwo. Muleeta ajja atuule wano ntuule wano. If it is a contest of ideas nzina naye ateekewo ezize. But you see the reason they gave, they do not trust the Electoral Commission. But you're participating in the same election as an MP. So do you find it a reason? Is it good enough? Waliwo ekiseera ab'NUP badde bookera ennyo ku Honorable Mpuuga nga mugamba nange lwaki temwagala muntu mukuba buli avuddeyo. Nzo mukuba akyogera. Yes. Kadde semudde olwaleero. No, but I've said as night follows day. Kati bali bejjeeredde nnyo ab'NUP. Yes. Nkugambye omuntu omugezi ye muntu ajja n'agamba I think in this part we add twakola ensobi. This is a wrong thing. Wabula kyenjagala okuteekako nga nkakasa nti what I can also agree nti waba reason yali yeeri eya ssente ez'agundi ezo zayisibwa mu budget nze sikonjera naye ku kino kyogamba ebyo byabwe ekyobuteesigika ebyo byayo bira. Yes, that one, yes. Now on that one I agree because I've seen it first hand. Okirabiddeko n'amaaso. Tomanya ne ku kya ssente oyinza okukirabirako n'amaaso. Inshallah nakyo bwe njiba nkirabye ndidda ne nga nti subhanallah kubanga omuntu yenna kudda n'aga nti wano ndowooza twalaba bubi kuba is a test of a good man. I think this is an error. But we can correct it here. Okay. Yes. But for sure this I've seen. I've not been told. Okirabiddeko n'amaaso. But sigambyeko nti oba namulabye nti gundi yagenze kuwagira president nze siwaayiriza naye nze njogera ku kino. Waliwo ebimu ku bye tuzze tulaba Prime Minister Nabbanja yali Masaka eyo alina statement ze yakola ezasigala nga ziriko ebibuuzo bingi. Wano mu Nnyendo Mukungwe bino byali bigambo bya Prime Minister mu Nnyendo Mukungwe Honorable Mpuuga tuwagira gwe NRM wagira Mpuuga mu Nnyendo. The same Prime Minister agamba nti Honorable Mpuuga gayo teinaawo candidate. Biko gayo NRM teinaawo candidate. Honorable Mpuuga yatula nti okula lumu ne NRM oleme kolera mu nzikeza. Byali bigambo bya Prime Minister. Sibimanyi. Ngenda bigoberera. Tonabiraba. Bizanyaawo bobo biina. Yatula. Sekyo sikiwulirangako sikonjera. Ne bw'aba yakyogera kati awo simanyi. Abantu bo basalewo. Ne lwaki mwetematema mu buli kaseera? Bannayuganda kati bali mu bbanga tebamanyi mutuufu yaani. Kubanga bw'oba bavaayo n'ogamba nti twetemyemuwa. Ono twetemyemuwa. Muleke kuba mwana wammwe. Anti zirawo twetemyemuwa. Gwate muganda we eddakiika y'emu nze mukubye n'ogamba mumaze. Anze mukubye. Teyeesigika. Simukubye. Kati bannayuganda ebweru olwaleero. Simukubye. Yeye yakubye ffe. Yagambye nti tetuyinza genda mu byabufuzi bya bakiyita batya nga tulinga abali mu katemba kakati ffe abagenzeeyo abaatuyise baki oba ye bw'alaba
Exactly. Kubanga waddembo kuba talina gwawagira. Bw'aba alaba nti ffe abirimu tuli mu katemba. Kakati naffe tujjamu opinion tumulaba tutya. If you want to form an opinion about us that are participating, we will have to form an opinion about you. Why do you think our opinion will be graceful towards you? Damu. Why? Why? That's me. Love me for who I am, nze ndi straight and honest. Okay. You give me water, I give you water. But you preach wine, you preach water and drink wine. Bana imusonyi olwaleero ngenda genda ku masimu naddala ku nsonga eno genda ku mangu bannayuganda boogereko naawe malirize ensonga zange ez'emikono nozo zaawedde dda ez'emikono zaawedde naye tewali buzibu. Ki ekisigalidde ku nomination okuba nti onominatingibwa vuganye waiting for the certificate yerindiriddwa bwe naabezze inshallah enkya ku grounds old Kampala zaasasuddwa dda buli kimu gyekiri we will participate gracefully tugende tulabe nti buli wekisoboka abantu baffe bo bazze dda in thousands and you will see it's for you. Ebimu ku bitawaanya olwaleero opposition ndabyeko nga poliisi yasazizaamu olukuŋŋaana Kyagulanyi badde genda okuba ekatwe kwega n'ab'ebyokwerinda nabo beetegekedde mwabavuganya gavumenti era ate naffe tubeetegekedde naffe twetegese. Mwetegese mutya? Nga bwe twetegeka tugenda kuba enkuŋŋaana zaffe. Okay. Singa so nga yenali mbwegenda okubeezaayo ekyo sinakyogerako. Singa certificate I will cross the bridge when I reach I will definitely announce the opposition candidate I'm backing and I will do all to throw my weight behind him. Okay. Yes. I can assure you. Kukoma lunaku lwanca. I can assure you. Ekyo kyo I can't go silent. Ekyo tekiriiwo kunze. Kugamba abantu ndi mugende mungangale bungangazi. Ojja kulangirira. Definitely. Nti kubali ku opposition. Definitely. Kale tulinze olunaku olwaleero ekyo you can rest assured. Tujja kunoonya. Ate nze kasita nkuwa omutima gwange guba open and I give it to you 100%. Nkakasa omulina mu mutima 100%. Gogendo tubuulira singa. If the electoral commission continues to play around with because even if we go for a run, bwemba sinze front runner, you have to throw your weight behind someone else. Okay. Yes, 100%. Kubina ebiri wakakiiko k'ebyokulonda okakkiririzaamu. Akakiiko k'ebyokulonda okakkiririzaamu n'obutakkiririzaamu. Kati ko ke kali mu kugezesebwa sinze. Ekisooka mu byekaakakola sofa ku mikono they are not transparent. Kubanga tetulinayo beagent. That is a wrong process. Boogera ku biometric verifier machines. Tezinnatuuka, tetunnayisa tteeka, buli kimu kifaanananga bwe kiri. Kakati ali mu kugezesebwa wano. Ali ku minzaani sife. Ani? Yennyini mwami byabakama n'akakiiko ke sife. Tutya. Okay. Y'omuwa ssente zo ng'omuwa omusolo ng'obuvunaanyizibwa bwe ekimusasuza kutegeka kulonda kuli fair and transparent. Era kyennyume kyekyo abaako meetinze treason. Abalidde mu nsi yeeru. Ayinza okuba tajja kuba charged today, but when other people capture state power, definitely. Aba yeesimiddeko ettaka. His role is to deliver. Olwaleero omusajja yakulira akakiiko k'ebyokulonda ekkonga aliira ku nsiko. Eyalangirira Tshisekedi omulundi ogwasooka. Kakati yakulira M23. Agamba nti bannayo gwe nalangirira yalina waakusatu. Niwo era tekisoboka. Wanga mu kalulu ako mwalimu Moise Katumbi, mwalimu Fayulu, nga mulimu ne Tshisekedi. Tshisekedi yoona agamba yakwata kyakusatu. Naye ne bakkaanya okukola alliance ne pate ya Kabila. Olwaleero Tshisekedi anoonya Kabila. Ngamba nnyo abantu mwegendereze nti oyinza okuba oli mu gavumenti ng'olowooza gw'ogenda okuyamba yagenda okutaasa. Kabila ye yawaayo obuyinza. Joseph Kabila mutabani wa Laurent Desire Kabila ye yawaayo obuyinza eri Felix Tshisekedi. Naye kaakati amwevuma
kubanga Tshisekedi yayisa arrest warrant enoonya Kabila okumukwata ye kennyini eyalangirira Tshisekedi aliira ku nsiko kakati nga ne wetwogerera yakulira M23 abatudde Goma kakati naye muyeekera nti baali balowooza baleeta kirerya nga bagenda kuzannya nakyo firimu at the end of the day kye baali bayita ekirerya kifuuse omuntu kati na alliance gye baali bakoze mu parliament wakati wa pate ya Felix Tshisekedi ne Joseph Kabila yasasikirawo myaka 2 eyo tekyaliwo waliwo attempted ku eziwerera ddala 3 so government naye nekimanye nti oyinza okukolagana n'omuntu ng'olowooza agenda kuba wankizo ku ebyo byoliko ng'ate agenda kukusaanyaawo let the power play take its course, let the people decide. Abantu bwe banaba badecidinze otherwise tugende n'omuntu abantu bwe banaba badecidinze atukulembere kuba at the end of the day abantu bajja kusalawo mwejjirako. Okay. That is what transparency calls for. Uganda. Nze amazima ngayita mazima tosobola kunnimbisa ne bwe tuba ffenna tuli ku ludda oluvuganya n'ogenda n'okolenga munnanga awo olimbye ekyo kyoyogedde si kituufu naye ate kino kyoyogedde kituufu and that's what we stand for as ecological party as we roll out. So mujje bangi mujje enkya buli omu gyali bwe munaawulira ekiranga amatu ku masimu ku buli wamu enkya mutwegatteko mu opening rally yaffe. Okay, ampuliriza njagala nsembyeyo kino. Honorable singa obadde teweesimbyewo okuba president era nga singa tebitambula bulungi anti singa kati taliiwo olowooza kati ndi mu kisaawe olowooza ani oyo anti tetukkiririza mu singa gwe siriko ojja kuwulira teri singa wali nsuniddeko siyinza kusunirako gwe lindo ojja kuwulira nina options ebbiri bwemba ku baloti ani oyo nja kumubawa wallahi kyenyiga njagadde okuga nti wallahi thumma wallahi ajja kubawa atajja kubawa ojja kwogera naye no seetaaga kwogera naye. Okay, ajja kulabirawo surprise yes oba nja kumuoffering a call mugambe listen this is what it is, we don't want any favor from you or anything in return, you have our support. Nga EPU. Yes, but these are our ideas. Bobosobolozi incorporating amu gundiyo, fine, we wish you well. Na ebwe tuba kwetuli era tuba tuwagira zakudde okunywa. Yeah. 075211313 note 393 ensonga oziwulidde kampulire kyogamba. Hello volume ono simufunye kanfuna omulala. Owange sebo siwulira sennamufuna sebo webale kuweereza webale kuwuliriza sebo ono muzukwana mu amale mahadi sebo nga nsinzira wano ku muzikiti wa ddiini nga nzali waffe kyakate Masaka era oyo ali mu studio muganda wange nga seenumyemu nga ndi ku mpewo gwe mpagira era ngenda muwa akalulu kange kubanga bagamba owuwo yeewuwo ekinywa kyenku bibiri kuzika ekinywa kyenku era abantu mbategeeza nti tugenda kwodi Kampala okuva okwewandiisa olunaku lwakusatu. Muganda wange ninawe nimbyawo olimbye taata tolimbye kuba olwakuba wokusimbula wesatategeera naye nga olumala okwewandiisa kwodi Kampala era ndi omu wali kubagenda omugaadinga tugeera ngenda kujja nenywezezza ate bina akati wemusuubira wali nga bakulembeze bonna batudde nga bonna tubabuuza bonna nga bali ku layini Muhammad Nsereka akantu akafa akonkeesunga nnyo abantu osooka obalage ensi empya Uganda empya erina kubeera etya. Webale kuweereza kale webale kuwuliriza naawe n'okkuba essimu. Hello Uganda wa sebo webale okuweereza gwange n'Obuganda webale kuwuliriza amannya Kawoya Hussein Najjanankumbi Radio 4 kwentumbudde omukulu mulamusiza Muhammad Nsereko yebale kutematema nsonga mu bulamu bwange bonna nze nga Kawoya neegomba nnyo abantu abafaanana Muhammad Nsereko ababanga basobola okubeera ekyokulabirako eri abantu bonna naddala abavubuka. Kansooke n'ekintu kimu mu bufunze
isi oba electoral commission Muhammad Nsereko nga bw'agambye yeeyambudde yatudisappointinze nga bannayuganda ekyo kyawedde kuba twalina tulaba ebintu nga bino ebikola ebisobola okuba nga tebijjansa nga bye biri mu kusembayo atisi mu kubala akalulu kuba tulina n'essuubi tekayinza ogwa bye kanaagwa tulinde ekitebo kye banaatuwa kyemmaliza nakyo kyekiriwa so Muhammad Nsereko mbadde nkusaba kiri ekige ky'osembezaayo okugamba nti obeera ku ballot paper owagira Nsereko naye senga olina gw'ogenda okuwagira lwaki tobadde oli singa nga taliwo nga bw'omuganye n'otubuulirirawo kubanga nkimanyi kinaawe okimanyi guno muli guyinza obutagendera bulungi ng'osanga obalagiddako tuwe ekiddako tuwagire ekyo ky'onoba otugambye akuma takumira mpeera kale webale nnyo webalire ddala halo onadduse emisinde kanfuna ono halo sebo amanya agane bitibwa Kasozi Ronald Eddumo ku mwalo sebo halo genda mu maaso nkuwulira sebo Munyade mmedi Nsereko omukulu ali mu studio tumwagala Hello. Genda mu maaso obuzibu oyagala okwewuliriza ate bw'oyogera kale sooka weetereze tufune wano omuntu omulala nawoddemu okuba essimu halo ku noti 752113 neno 393 tusobole okuwuliziganya obulungi halo kale honorable olina enteekateeka yonna esisinkana abantu kaakati katwogere ku kinaabaawo enkya bwe tunaaba tuvudde okwewandiisa inshallah tusinkane ku Old Kampala venue tuzisasudde era tukwatagane nja kuba wanjulira part of our manifesto ne program. Okay. Yeah, they can go on and ask. Hello. What is Sebo? Kali. MTN eri wansi aha. Mwebale kubeerako mwebale n'okutuweereza bulungi. Sebo. Muhammad Nsereko nkutumidde assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matulahi wa barakatuh. Ono Sabira Siraji lwakuba kululi watuyisaawo empyaji wano Entebbe n'otatubuuzaako naye siga tulina musango. Sebo nsonyiwa. Watuyitako wano Kings Pub. Naye kyatuluma ate nga wali otusuubiza nti ogenda kuyingirawo ku nkumbo otulabeko. Kale nja kujja mbalabeko inshallah. Bwekiri ekirala kyembadde njagala okumanya. Nze kati nva Kamwenge y'ewaffe. Olina nteekateeka ki ekituusaako ewaffe Kamwenge Owe Kamwenge abuuza enteekateeka. Wasinkanako mu Lwatu. Yes. Hello. Hello. Wanji? Amanya gange zeta Kasozi Ronald Eddumo wana embuuza omukulu nteekateeka kijja atadde ku bavubi b'eddumo oba mu nsi yonna eggwanga kwanza ndi mulungi samutiisiiga. Kale webale nnyo agenda kuddamu. Hello. Hello. Webale kuwuliriza sikufuna bulungi yongera ku ddoboozi. Mwami Nsereko mutumidde. Ani? Nti Mwami Nsereko mutumidde ne Luweero alina nteekateeka y'okutuukayo. Yes. Agenda kuddamu. Hello. Wanji? Ndewa mpita Jona Jenga ndeno mbitundu y'Ebusiika. Sebo. Muhammad Nsereko webale tuweereza Sebo. Nze ekibuuzo kye njagala okubuuza ba Sebo. Omukubiza w'olukiiko lw'ensi oba parliament abeera wa opposition oba abeera n'ekibiina kyagwamu. Kale agenda kuddamu. Question enkulu. Katufune asembayo banukule tuwumbewumbe ensonga. Hello. Kendeeza ku radio tuwuliziganye. Radio 4. Sebo. Sebo kuliza nyo. No Daudi Echabazaala. Sebo. No Mugombolo ali Entunda.
Esebo. Kakati nze nebaza bwebaze Muhammad Nsereko oyo. Esebo. Webale kumwebaza katwanukule. Omukubiriza olukiiko lw'eggwanga olukulu abeera wa opposition abeera ki kulu abozeza ekyamazima mu nsi ezimu bw'okwata obw'obukubiriza bw'eggwanga yadde oboze ng'olondeddwa nga mubaka osuulawo oludda olwo n'obeera nga tolina kyekubirira mu nsi ezisinga naddala wa demokrasi eyakulaakulana mu nsi endala ezimu osigala nga olina ekibiina kyo so byanjawulo naye ffe mu Uganda tulina okiddamu ne tulondawo kyekisinga obulungi ng'omuntu aba afunye obuvunaanyizibwa obwo ekyokusinkana abantu bangi baagala basinkana bagamba nti bakulabira nnyo ku mutimbagano n'ebirala ku nsonga z'abavubi ku myalo njagala okubategeeza ekisooka bwe naaba naakatwala obuyinza g'amagye nabasuubiza nti njaga goba ku nnyanja kuba ekibakwatisa n'ekibakubya emiggo tewaliwo nsonga yonna lutalo lwa nnuuni ennuuni eno kyekimu ku ky'obugagga kye tulina mu ggwanga lino kubanga ennuuni ku international world market bw'ogipimira mu kiro egenda kumpi miliyoni 17 okitegeera Nile Perch gaala eno gye bajjamu so bw'ogitwala kati bagirekera abachina bokka be baba bagitwala amakulu mu kyo evaamu buno bwe tusabisa kapiso ez'amalagala ekyokubiri ekola wuzi ezitunga bw'oba ofunye obuvune ku mubiri kuba dissolvinga mu mubiri ekyokusatu ejjanjaba okukola joint zino bwe ziba zaatise ate abazungu abasinga n'abeeru abo mungu oluvannyuma lw'emyaka 7 gana amavivi ebinywa bita kakati bwe bita baddayo ne bakola surgeries ezo so bazikozesa nnyo ne mu ddagala erimu directly lye bayita anti-aging okuzza abantu obuto kakati yekubya abantu emigga ekirala nti ennyanja eyo abantu bayagala dde ogyeguzaako ebibanja nga era bagitematemamu abantu bavube nga babasasula nga bonoolaba nti eno paaka yange nti wano bw'opaakingawo emmotoka oba okolera nze kyekikubya abavubi bano okubagoba ku nnyanja kuba bali bagirabamu ebibanja ekyokusatu ennyanja yaffe erimu ekyobugagga ekya silica sand gwe bakozesa okukola glasses zino zemulaba windscreen glasses zetukozesa glasses zikola ku masimu ne glasses zemulaba ku TV n'ebirala kakati bali baamala ogyekwata nga baguyise mu bano abalaba nnyonyi terima muwembe esanga mulimire batunda obutunzi buli kye basanze kitegeeza balina okuba bano abagikolerako babajjeko bo bateekeko ebyabwe kino kinaabajjukiza nti twakibasuuza busuuza naye baayagala okikola ku mmwanyi baziwa omukyala ayitibwa peneti bwe twazibasuuza bakwata sense z'omuwoomusolo ne bamuwaamu eddwaliro eritaliiwo erubowa ne bwemugenda bagagenda dizimbira emyaka 3 tugenda mu myaka 9 ng'omukyalo ono ffe twamuwa ssente ffe twamuwa ettaka talina kyayina kati zino skiimuzi za bubbi ze tulina okuzikiza kati ekyewuunyisa waliwo eyakuŋŋaanyiza abavubi n'abagaa nti kati tubasonyiye ebisobyo byonna si bwe kiri bw'oba ogamba nti abavubi kuba olwakalulu era bwe kanaggwa nga babakuba emiggo babattira mu mazzi nze ne neebuuza be babbika mu mazzi ne bafa bo bayambye otya kakati babazzaako olwakalulu kano nkubiriza abavubi bwenna gye muli mugaane ekikemo kino abantu bano mubamme bummi kalulu kubanga ekibataasa ke kalulu kwoyina ne boonaakamuwa enkya bajja kudda yinjini zammwe bazikwate amaato gammwe bagaaseyase buli kimu bakibajjeko gavumenti nga bwegaba obutimba bw'ensiri bwebewulira nti abantu tebalina bikozesebwa bivuba ebawa obutimba obuvuba kubanga eyebeera seed capital ne boba ogiyisiza mu PDM covid yali yakaggwa gavumenti eno yafuna grant egenda mu buwumbi bwa $, si loan gye bayita covid recovery funds ze yafuna okuva mu World Bank na IMF World Bank actually bwe yamala okuzifuna sente zino yaziteeka mu UDC bakubira omu ku simu ng'agenda azikima abalina kampuni ezo ze bamanyi ng'ate sente zino zaali zina kujja mbanaku abaali basingayo ebizimbe byabwe by'amasomero abaali basingayo amayumba gaabwe nga tebasobola kusasula looni zino mu banka banka ziboya ebintu by'abantu
abavubi bakubiddwa bagobyeddwa kuba abamu baali beewola ssente okugula amaato ago agenze microfinance yeewoze ssente za yingini mugitutte takyasobola kuvuba n'okulima talina waalimira kuba tebaba na ttaka ebiseera ebisinga kakati nkubiriza abavubi mwenna gye muli nti akaluluko y'embazzi gy'oyina gijjeeyo otiikinga ensereko ku muzindaalo EPU nze kyensuubiza nkikola nja kubazza ku mazzi ago ate buli omu anaasobola okufuna funding nga tumuwa seed capital eya small startup mwegatta abantu 3 tubawe eryato eriri ku standard obutimba buubwo n'okubazimbirawo storage facilities ku buli mwalo nti ezisobola okukulinga ebyennyanja bino ice secure storages kuba kye beetaaga ebyennyanja biduda ne bivunda kuba tebasobola bireeta ne babitunda layisi kakati teekawo ice storage facilities too bw'oba oyagala okulaba nga buli omu afunako oyinza okuteekawo ne ba purchasers nti purchasers abagenda okuinvestinga mu kupurchasinga ng'ono amaze okuleeta nti aba yakatuusa ono n'amuwa cash so si kugoba ono ku nnyanja promoting ali ku nnyanja omuteerewo abamugula nga bamuwa ssente ze mu cash baziteeka mu banka kakati mweno storage facility bw'aba tabitunze leero anaabitunda enkya ng'era tebifunye buzibu kubanga kuteekayo masannyalaze kuteekayo ice crushers na ice plants so bw'okwatanga container zino ze tuyina noze expanding n'ozimba storage eyina cooling services ebyennyanja babireeta bisobola okumalirawo ddala weeks 2 weeks 3 nga bikyali fresh kasita biba under cold storage kakati gavumenti eno byeyanditadde ku myalo abantu tebandipapi nakwata bwennyanja buto kubaga ekinkwasisa kiri kaninde kino nti baba bakitwala ku 13 kaninde ku lwokutaano we babitwala ennyo n'akitunda kakaago ba ku mutwalo kale nga tumaliriza honorable oli mwetegefu ne EPU okwegatta ku iPod tekikyali mwetegefu mu amendment ya constitution eriwo eri very clear nti mu amendment ya act nti for as long as you have representative a representative in parliament you are a member of the iPod so teweetaaga gyegattako kibanga bw'ogamba nti bw'ona awangula obwemupi oli mwetegefu okulayira oli mwetegefu ogenda mu parliament oli mwetegefu ogenda mu parliament definitely kuba bw'oba toli mwetegefu n'okwesimbawo tokola ki teweesimbawo because this one kigambye nti buli kibiina ekirina ba members of parliament mu Uganda kirina membership mu iPod kakati buno obukwakulizo bali bwe bateekawo bwakiremya kyabalala otherwise already twandibadde ba members ba iPod kakati the issue wejjiramu is the money sente mwe mufune oba temufuna kubanga already the fact that I'm a member of parliament nga gyendi meaning EPU should be a member of iPod naye kati bali abali mu bufumbo n'omukulu abaga nti mwemwekamwe muba mufunako nti bali tebafuna bajja batawaanya bwe kiri bwe bafuna sente era ekyo ffe tetulina nakye tubaganirako bwaba baagadde otuma era tewali buzibu abantu ba bulijjo bajja kutuwagira nga batuwa akatono ke balina batusasulemu n'obululu nze kyembadde njagala okugamba nti bonna ababaddeyo mu iPod nga bwe mwabalabye beba abatudde ne President Museveni ne basayininga ekiki endagaano nti tontabaala sikutabaala ne sente ziizo twalabye President Museveni nga waayo obukulembeze nnyo nga musanyufu nnyo kubanga baamaze kutontabaala siri kutabaala endagaano yasoose utidde nalyoka waayo obukulembeze nnyo era ffe abagaa nti tujja kutabaala nga bagaabo temubayingiza n'endagaano gwe tebagikuwa yadde gitunulamu era kyovola Nuupu yali ega nti lwaki tebatulaga ndagaano eyo gye baga nti mujje musayininge bakuteerawo nga bano aba banka sayininga wano takuganya kusoma biri munda g'oyinza okubuuza President Mao oba Chairman Mao endagaano yabatwala mu bufumbo n'NRM ayinza ogikusomera agisoma agitaputapulala ne President agyogerako bulala awoza kimu tuyina endagaano yaffe babano mu nkwawa twagenda kuteesa nkyukakyuka ya buyinza naye tuyina endagaano yaffe kakati weewuunye candidate omu ali Lubowa ya addressinga nsi is a candidate but is addressing the nation
Is everyone going to be given that chance? A candidate addressing the nation. We are all candidates. Bagenda kuwa mukisa ogwo. Because that's actual bias. 2, ninze ndabe waddayo gaba sente. When namalo okwogera wana aba boda nti bali 1.2 million jukira. Nemba sinkana. Kakati president yabawadde billion 10 mu million 2 abali mu saako za Kampala. Munnange lubadde lukyali lutyo. N'abogezi b'oku mikolo gy'embaga. Nabo n'abawaka wumbi n'obukadde 8. Kakati omwogezi w'oku mukolo gw'embaga kale si mububi. Azikuwadde zaaki. Kwekulaakulanye. Bayina ssako. Listen, babadde tebakola. Babadde bakola. Why would you involve yourself? You're an announcer. In taking a political side. Ogenze kwogerera ku mbaga ya muntu. Omuntu yakuyise. Abantu bajja kutuuka okweyogerera. And by the way, mulimu kwekomerera. You will lose jobs. MC WNRM. Yes. Temuleta. Exactly. Nti wamu n'abatimbi b'oku mikolo. Okubawaka n'akawumbi. Lyabadde kkomeramu babasibidde. Definitely. Butaddamu kukola mirimo gyabwe. Definitely. Bakwano baffe bano. What is the rush? Because when this man gives you the money, he's going to tax it tomorrow. Abo ne banaaba ekikumi ekisooka bajja zirwaniramu. Ekyokubiri bw'ogenda ozinvestinga era zigenda kufaako because he's overtaxing you. Bajja kugulamu kamotoka, kuwasaamu mukazi, kukolamu butaka naki ng'era azizizza. At the end of the day, it's not giving you a guarantee for wealth because an MC. Really? Why do you need government support? Just nkubuuza bubuuza. Because at the end of the day, nali wano nembaga nti abaana abakafa mu myezi 2 because teriyo masannyalaze na incubators ziri function basukka mu 36 mu malwaliro. That is one. Buli mwezi. Nearly in the country. Number 2. Gwe bawadde ssente ezo. Kale wuba weerubu lw'ekigere ogenda otunule Cancer Institute abantu abasuze wansi. Omanyi nti olidde ssente z'omulwadde wa kanso. Kitegeeza abantu singa bakolimira abantu bano n'otuuka ku kiseera Mungu n'akuwa obulwadde bwa kookolo naawe akugezese. Because Allah's punishment ziyinza okulwawo okutuuka. Naye nga ziri mu kkubo zijje. Ziri mu kkubo zikola ki? President okugaba ssente zinaakola nsobi. Very bad. He's dividing society. Okutta abaana ba ghetto. Basajja batutoyina kyobawadde obawadde billion 5. They don't know how to use that money. They can't work. Nenze mbadde ntunulira waliwo omuvubuka omukube na inspiring okuteekawo computer school. Ayigiriza abaana okukanika gadgets zino. Because computers n'essimu nyingi kati mu Uganda ziri million 2. Kitegeeza ezisinga zirina okugendako mu garage ne parts zirina okufa. Kwata abaana bano mu kifo ky'okufuuka ababbi. Bayiga okukanika essimu. On average omwana akanika essimu afuna wakati w'emitwalo 6 ne 10 buli lunaku. Kuba akanika essimu asobola okukanika TV. Akanika essimu asobola okukanika desktop computer. Oba desktop eno monitor. Ne computer eno gyemuyita CPU. Okitegedde? Kuba nyingi. And it's not going to stop. Oyo akanika ebya electronics alinga agenda okukanika emmotoka. So kino kitwalira omwana okisoma just 3 months. Nga luli bwe nagamba fire marshal ne gamba banga ki certificate ya 1 day. Kakati abaana bano oba ononedde future yaabwe bayisa aba boda bakwata taxi luli ku Sande nga batwala abaana nolaba omwana nolaba abakyala tibatuwadde 2,200 tugende tubeereyo ekkololo. Naye omukyala tavuga boda. Ayinza okuba giganyulwamu ng'omutunzi w'emmere. Muyitire mu batunzi b'emmere. You cannot buy the entire society. Abalonzi bali 21 million. How many are you going to buy? Mubiri 11 represent ya inasendeza ya waba boda bali wakulira 2010. Kitata. Teziriwo. Nalabye mu lugunya ngagamba nti waliwo abaziria. No. Owa boda kyanoonya sindi buli avuga boda President Museveni yagimu. No. Jako omusolo ku pikipiki. Pikipiki ejja kuva mu million 5 gyagivugirako ku loan edde ku million 2 without tax.
takwetaaga. That is one. Number two, bw'oba omaze ekyo nti owa boda kiki kye yeetaaga eddwaliro eddungi. Bw'aba afunye accident n'agenda mu trauma center asangayo sajoni ng'agenda mutereeza nga n'ebisale tebiri waggulu naye ne bw'onoozimuwa nja n'afuna accident ng'ate CT scan bamwetaagisa emitwalo 2 oba 15 ng'ate bw'aba avudde awo bamala ne bamugamba nti dokita okukolako sajjale twetaaga $2,000,000 kati ze wamuwa mu bodaboda wezi. Honorable Kankute ogende nzijamu ekyo ekisembayo. Yes nti owa boda ono bw'oba omaze okumuwa sente ezo tetuganya ozimuwadde ekimusumbuwa looni eyo gy'abadde afuna gya musolo ku piki pamiti babakwata olwa pamiti mu kifo kya pamiti ogiteeka ku $2,250 giteeke ku $1,200 then pamiti ebeere ng'erina expiry date ya myaka 25. Naye bano pamiti muzikola mu ssente abavuga tebalina pamiti kubanga baagala obbayitako ne basuula abasaabaze temubasomeseza temubaagaliza kirungi. Make life easier for people, the economy will flourish. Naye kati zino amazo zibajjamu musolo ye kennyini nadda n'abagamba kuba bw'obala nti ssente ze yajja ku musolo nga bayimportinga pikipiki zigenda kumpi mu buwumbi 46 kati ajjeeyo omusolo gwabwe n'abagamba mbawaddeko 10. n'oyo mulungi addiza slavery tusiima addiza ng'ayina ekikye kyatunze yatunze ekikye bano bawaayo n'abaddiza yatunze ekikye tewali ayina yatunze enteze yatunze embuzi ze yatunze takali ajje ku musolo guno ze wamuteresezza zaze n'akuggyako mu kifo kyo ziteeka mu ddwaliro n'akugamba nkuddizaako ate era nzikima mbuuza oti bw'amala ono gwaziwa zimusanze n'ebbanja fiizi z'omwana tanazizaayo n'anywa amafuta nga kuliko emisolo mingi ono n'azikima azibawadde naye akola ki? It's just deception. Ate yakimanyi nti bannayuganda just excite them. By the way, in one of his greatest attributes President Museveni kwe kubanga atavaluing a cent kale sinti tazivaluing yamanya political economics just lend them the money azijja kweno saako n'azigiwa kuba agenda obbawa mu saako nga muli emitwalo 10 nga bwe yaweeya abasomesa n'abawa obuwumbi 3 naye muli emitwalo 6 kakati bw'otema atemamu obuwumbi 3 ye ng'amanya zijja kubalwanya mwekube temuliddayo kutegeka strike ya UNATU. Abasomesa baali bajjeeyo okutegeka strike eri successful bano babeera tebaliyo kusomera balanga gye bali anti yabayisaamu ettooke kakati ettooke lyakuba dividinga kakati najja n'akola ekyokubiri n'ayawula teacher wa sciences n'owa arts owa sciences aganze ngenda kusomesa owa arts ye n'agamba nti ffe tusasula bubi kakati ate n'abaawula n'owa primary n'owa secondary. So he mastered the art of dividing Africans based on benefits. Kiki kibagamba divide and rule? No, divide Africans based on benefits because most think with their stomachs, not with their brains. Okay. Yes. So for as long as you think with your stomach, ngoloze salubuto simutwe. Oba mwangu nnyo. Era bangamba abasinga nti bw'atuukayo ng'amuga basi naye ina bizibu ki? Mukama wange ebizibu byennyina abaana kundeera basi nga ku miliyoni amuganja kuwa 4 naye sooka ogendeko n'5 kitegeeza ono akola nnyo kubanja abanja 3 mu mmeka mu 5 ng'akwambula empale ozinire mu ttaala pa kakati bano bonna bolaba bazinira mu ttaala yabambudde empale kololota ta bakadaali akuba ono n'amala n'agattako ono n'agattako ono n'abadde yeewakana ogenda okuvaayo ng'aga sirina musajja nange sirina musajja ku kyalo Allah bankuumire mbagala nnyo kangende ku bigambo bino bye twayogeddeko nga tusooka mwebale nnyo mwebalire ddala zuule ekituufu ekiri mabega waabyo. No, that it's factual. There is nothing to talk about it. Let's wait for our day. We wish our comrades well.
but we've expressed our opinion. Okay. And we don't need answers, we don't need apologies. We still think there's nothing they can offer. Okay. That is sensible. Mposing abezeeko, but I don't think so. Omanyi omuntu bw'aba amaze okujama wala. I don't think nti aba there's anything they can offer. Kale. Olunaku olwaleero mutukkirize tukome wano tusooke tugende